Nze. Mm. Aliwe bintu ebitere okunyinya ku mutwe. Okay. Kati byali nyinya. Mm. Ebinkoze speech into echo. Mm. Era olwamaliriza ebintu ebisinga. Mm. Ekikola ki? Kibuzaawo obudu. Omuwala oyo baali bamuyitani amannyage. Omuwala amannyage go si manyi. Wamusangawa. Simanyi na ngeri gyatuukawo ewaka. Tewayogerako naye ku simu? Si, nze nganze. Mm. Ekigambo tuba tuze nti nze nganze Dani. Mm. Si, sayogera naye. Wamutirawa? Ewa waka. Mu nyumba? Iye. Mudiro mu kisenge wa? Ewaka kuba kati mu nyumba. Mu kisenge mudiro? Awo mu nyumba, nyumba erimu oluku. Mm-hmm. Awo mu lukubo. Aha, byatandika bitya? Kubongo fuluma inyuma. Byatandika bitya? Nze isiza kulimba nti bwe bitu byatandika. Ani ya musitula omutu wala wali otwa musanga? Era nze mba, nze era nze. Ani ya mubika ko bulangiti omulambo ogwo? Era nze. Wamutemesa ki? Amajambia. Gali ruddawa? Siza gamba nti gali wano oba wale eno. Tumayi wagateka. Na enzo mmanyi? Nkumanyi mwena wagateka. Omanyi? Nkumanyi bulungi. Na yo choka nseba nimba? Neda te wakulimba. Nanti ongambi, era ndi kugamba mazima. Wagateka wa majambi. Chomu gamba, tumanyi mwaloyo ya jati awa ke wa mwe. Simanyi, gambe story hizo laba nganza kulimba na esiri kulimba. Kugamba mazima. Ogambi wachirimu weka? Na chirimu ze kate wali mtu mulala. Tewali mulala familia yange yo mujite omwala watwala biche bibye tewali che natwala ade sente ze wajira ku wali nga ku charge tewali che natwala sente ze najja ko basi ndikira omutwalo gumu kuchi kusimu kusimu ji aliwe simu yo muniga aliye ku charge aliye side ku charge naliye ngenjali numa ngamba Ankuwe wakama gambe. Kati eno wate gede yotia? Eno wede vaini naja kwa sister wa. Kati wana wetu ibajita uwajia? Tulichitaranga. Idize nkansanga. One sister uba mitani? Nancha Christine. Kakati yete ya kubuzalu wachi wazio kubere eno? Yeta ina vingi biyambu za kwa rede. Newe yali aja. Vali wa mule tokole lai. Aja na ye. Nga agenda tanga. Ngamba nga. Mila jia jasi mwe sako wanu wiki nze waka. Kwe gwani? Mze semba chimba dani. Oine miyake meka? Mimi miyaka kumi na mkaga. Ogambi omuwalo unu waito mmanyi? Naisi mmanyi mze. Nga tumulaba nganako? Tuwamuku ya kusimu sawa satu. Nze nganze dani. Ochimayi tulinagu ino yenda ukuwa kusimu yomu. Ngokoze sesimu yomu kubira. Tikati anti mba gambi ya ichiri uo. Mbo wa muku vila kwe kenjini. Yes. Ato ugama tuto mmanyi. Kati mbagambi omubiri ogwange waliwo ebitera okukolaki okunninya n'enkola ebintu ebimunga sibikoze nga biri magiki n'omanya esimu y'omuntu n'omukubira najja nga sibikoze nganze mu buntu to it. Mm. They're always matching the assessment. Omukozesa? Yeah. Olamu omukozesa?
then I killed her. Using what? Pangas and the hammer. And you know many wajirika? And you know handle na jisula in toilet kaji inendala. Nejiteka wansu mifarisa wa polisi wa jistanga ni wajijaji. Awache wajisanga ye? Wa polisi. Wajisanga ye? Ya. Zari nyondo meku? Yariyemu. Ya. Ate ejembe za yemeku? Ewatu. Ewatu? Ya. Unano waziko isa? Ya. Unano waziko isa? Yes. Namano waziteka? Yes, uwa mtoilet. Erimu? Erimu mwili wa mwili. Ok, kate. Abude wano? We are missing a comet. We Bana engato ze zili bweru aba kiyambe ko. Bring the shoes back one here there. No, leo. This is fine. What is the left twin? Tell the fade the talking about. This one. So this is where you throw the fan. Yes. How many fangs? Two. Yeah. Plus the handle. Plus the handle of the hammer. Yeah. Okay. Which room exactly? If you remember. Then I'm a gambler willing to go on no more for tough the water. Let you insist in the hunger. Then that you insist in the hunger. Yes. Yes, cigarette. What is major? Let me hope you are. Thank you.
Where are you now? With the tape measure? Take photo of this camp. Yes? Take photo of the camp. I like them so much. Take a reference. Because everybody is out there. Ani yakuteka WhatsApp group we bas ndi kazi link I joined using the link kati wali gwali ojo nitogera simu najeka ro kana simani wa bawe ndo kwatiko Wait. Send me a
That is the screen of the phone. Thank you.
Abantu bawote mbera nga bogirabye bebuuza ekibuuzo omwana omuto oyo obukambwe gye bwagira bujja mu intelligence tukozesa ebintu bingi tukozesa network ez'enjawulo ez'amasimu tukozesa amawulire okuva ku bantu tukozesa n'obukugu obulala bwe siyinza kubuulira wano TV. Naye nga tugananga nkyewuunya omwana ono obukumu gye yabujja ebibuuzo byonna bye namubuuziza kuba nabadde ku mwanjo nnyo mu kumukwata n'okufuna emmotoka ogenda omuyiga yonna gye yabadde waliwo kyaki ennene nnyo eri mutundu eyo gye basoose tugamba nti gyawangaalira ne tugiyingira mu magezi mu ngeri ya security n'atuulamu ne tugenda e Kansanga olwo tugenda mu saawa 8 za kiro ne tugenda mu flat zeeyo nene nnyo waggulu gye twamugye n'ekyewuunyisa okubanga omwana ono akyagamba nti omuwala ono gwe yatta gwe mulundi ogwasooka omulaba era kyewuunyisa nti tebaasobagana ye bw'ategeeza tukyewuunya engeri gye yafuna ejjambiya endala n'afuna endala n'afuna ennyondo n'emenyeka nga gwakubaalaga ti ate tamulinaako busungu wabula ng'agamba nti alina ekintu ekikola ki ekimulinnya mu beŋŋanda bonna be tubadde nabo bonna tewali yaalaze nti omwana oyo ali possessed n'ekintu kyonna ebitera omugumba oba mizimu oba biki so naye nze nga nze mpulira omulimu ogwange ngukoze ogw'okumukwata kati omulimu oguddako ogusigalidde gwa poliisi kuteekateeka fayiro yaayo bulungi namulamuzi kulaba mazima kuwa mwana oyo kibonerezo abavubuka bonna oba abantu bonna bafune ekyokuyigirako nti obulamu bw'omuntu katonda yabuteekawo era yalina obuyinza obuggyawo tewali kikolwa kyonna muntu kyayinza kukola ng'ekibonerezo ky'omuwa kyakufa era ensonga lwaki waliwo amakomera waliwo kooti okuva ku erosi okutuukira ddala ku kooti ensukulu so naye ekisembayo nsaba abatuuze okwongera obukakamu obugumiikiriza n'obutatwalira busungu mu ngalo kintu kibi nnyo oyo omwana agenze muto myaka 17 we gunaamusinga ku ntegeera yange tetumusuubira kuvaayo kati bw'aba agenze talina mwana tumusuubira kuzaala mwana tetumusuubira bantu b'ebweru kuddamu mulabako okugyako abanaamulumba nga gy'anaabeera alese ekikolimo alese bale bi kuba nnyina ku baganda be ku bazadde be nyina gwe mbadde manyi nti mukazi mukakkamu tava mu kyaki buli wakusanga afukamira n'akubuuza mpita taata yadde tamanyi gye nava so kaakati amaze okwonoona ekifaananyi ekyo kyonna ekya famire era maama we abaddewo omwama w'omuwala era ategeezezza nti abadde atemera mu myaka egy'obukulu 24 katebereze ono 17 kati tukyanoonyereza engeri gye baagattaganaawo nabo bakyatusumbuwa
yensonge nga mulamu era stilu nsigadde nkyabuuza kiki ekyagatta omwana ono nga bwemulabye afaanana n'omuwala oli endabika ye mujja kumulaba abaana abawala tetunaba kutegeera oba nabo bakozesa ebiragalalagala oba byamangu bye beetaaga naye ate omwana ono sisuubira nti abadde alina ssente so kaakati awo kikyambuzaabuza oba omwana ono alina omuntu omulala emabega we naye ate okusinziira byatulaze mu nnyumba byonna nga biraga miso gyagirimu yekka kati tukyebuuza omuwala ono ajja atya asinkane omulenzi ono tukyakyebuuza so abasoma musome mumaliza okusoma abafumbirwa mufumbirwe bulungi nnyo n'abagenda okola mugende mukole omwana ono abadde asoma n'amawulire genfunye tabadde nabbala ddungi ku ssomero gy'abadde asomera lye sijja kwogera abadde abbeera obusimu abadde abba ssente z'abanne kubanga okusoose okuba nga akola ki ng'atwalibwa mu mbuga z'amateeka ku poliisi ne bwe ndaba ebyokwerinda byaffe ebiri mu kitundu omwana omulenzi yakola ekyo nga takikoze lwakuba nti ebyokwerinda bibi wabula yakikola ku makya otegedde essimu zino ze babeera nabo abaana abo abasoma bakulu bannange ze bawa abaana ne bagenda ku masomero nazo wakye twandiisa emitimbagano gyegyonoonye ki abaana baffe omwana omwana oba ng'okyatinga n'omusajja tomanyi yenkana atya omwana omulenzi n'okyatinga n'omwana omuwala tomanyi oba maama wo akuzaala otegedde so ogenda okulaba ng'ogudde ku kyokya kati ono omulenzi yakola kyonna ekisoboka okulaba nga afuna omuwala oyo kubanze bwe mubuuzizza ng'ali ku mpingu agambye nti namukima eri mmanga nga ewa defense ku kkubo lino teyamujja eno sayiza engulu eno aa baganira ku mitimbagano egyo gi whatsapp facebook roi bye baalimu kati naama n'amulagirira ewaabwe ng'ekyalo kiriraaniganye n'ekyabwe ganda ku kyebaano otegedde ndooza n'amulagirira ffewe tutaali kuba kigambibwa nti yamuttanga ne bakadde biti baliimu naye ng'omulenzi abadde abeerawo ngaera olaba embeera ze zanjawulo alabika okunywa obuyaga bunyooka kubaffe tuli banaiba baawe obuyaga bunyooka akena nambwa kwenjeera nazo oba kitegeere nga olaba omuntu ataliisitedde bulungi kyenyinza okubagamba bo ng'abaana ffe abaana baffe abato betuzaala bandibadde beewala okukwanakwana nga tebannatuuka kukola kuba abadde tannatuuka kukola talina yadde ekikomi kati oluusi ogenda okulaba ngaokwanya omuntu oyinza okumusuubiramu akantu oba akasente oba kyanajja nakyo kyonna okisigaza era naye kyeyakola bwe yamala omutta byeyali alina byonna n'abyokya gamba ngaessimu gamba nga jaketi otegedde essaawa byonna byebakebedde mbaddemu n'essaawa bikibe bityo oyinza okulowooza nti omuntu gw'okwanye alinawo ogenda okulaba nga talinaawo noga akamutte taswala kintu ky'obutemu kyeyakola kyo kibi ate kibi nnyo wabula nze bufunza kyenjagala kwogerako ekitono nnyo tukwana ate abawala mukwanibwa naye sooka otegeera ani akukwanye bw'otuuka leka ng'ogambyeko abeewaka gy'okoze eki gy'olaze sijja kwogera bingi naye tubeeko n'ebitugoberera ate tumanyi gye tulaga ne gye tuvudde bamanyi gye tukola ki byebyo mama oyakusangaw ngokirinini nganamaze nga bodeeri wananayetamanyi nomuleta nomulaga nomulengezanga muzinambe nti wamusongerayo maki yamukubira essimu amugamba waliwo omuntu wano najja yayajja mak nagamba kino kubira ki kubira poliisi zalinembaye oluvannyuma lwamumu ategeera nti gwe okikoze no makiri yamugamba wano waliwo omuntu mbadde njagala ojjeko wano
Okay. It took me how long to buy that? Chapter for your condition for Bangazi? Okay. Fine, I'll tell me your fate to Jagara. Can you get you? Yamuk and Zemuko. First command. The castor is just. Yes, I just said. How many feet? 16. You said 16? I will take out. Hold it for you. Where they suspected used the footprint to cover from. Wait. We are talking well without. So what annoyed you here when she reached you? We can have, let me, for example, we can be having a deal with this one. Mm-hmm. We did it very well, but the next day he comes and tells me when I even don't remember what we talked about. He's giving an example that has been getting those things where he can do things and then he cannot remember. Forget something. But now you are remembering what happened. No, not forgetting quickly. But was she quiet? Yeah. Was she quiet throughout the process? No, not really. She was talking. She was not asking for forgiveness, right? She was just shouting. That's why you hit it. Soko sembira kwa kati wali. Ndio kwa kuna chakato cha kuni.